Bwetu batu vudao, uvedo chali ku lifestyle nga bulijjo, nze wasema ne wewe subscribing nga nogoberera. Okola chama ndigo bina bina at supporting nga mu nsonga zone ezenjawulo. Thank you so much. Nato ngo nyongera okubuuza ako shirati. How you doing? Kansulira oli bulungi. Bwe bali kweberera. Njagala ntandikireko ku nsonga ya omukyala Nakalema Edith. Omukyala omumanyi omukyala kuba mu state house omu kuba kyala ba landlady. Esaawa zino aboogerwako ennyo mu kulwanisa ebintu eby'enjawulo ng'omuli corruption era corruption yasoji kulembera. Ono no bambi ayise kipayopayo omukyala abadde amanyikiddwa nga Mbabazi ASP Acheri Mbabazi abadde akolera ku polisi ye Kawempaawo. Oluvannyuma lw'okuwawaabira omusango nti yadibaga n'afutyanka ensonga y'omukulu Edonga. Omukulu Edonga eno yali yagenda mu ddwaliro okuzaala ne mukyala we Gloria bagenda mu ddwaliro eriye Kawempe Kamik Medical Center bwe batuka okuzaala. Omusawo George Senkumi ow'eddwaliro eryo ne yeekobaana ne Pastor Raymond ne batwala omwana w'omusajja gwe yali azadde nga buno ogenda mu ddwaliro n'ozaala pepiwo bwemala okuzaala pepiwo eddwaliro likubaganya ne bakubuzaabuza okugenda okumaliza nga pepiwo bamukututteko oba kitegeera bebi nga bamukututteko bakuwaddemu omufu. Kigambibwa nti famire eno bambi ey'omukulu Edongo baabatwalako omwana bamubatwalako mu ngeri etategerekeka ne babasiba omulambo gw'omwana omufu. Ebyokwanyisa abanyamalwaliro ebiriko muno era abasawo babikola kyokola omwana okuzaala omwana wo olina okubeera omwegendereza ennyo olw'okuba nti abasawo bano beekobana n'abantu abalinamu ku ssente oba abagagga ne basobola okubanga batwala abaana ozaala omwana nga mulamu olw'okuba teri yaagala omwana ne bakusetingira omufu ogenda okumaliza watali kini eniafu otwala omwana omufu oba omulambo bo ne basigaza omulambo kati kino kye baakola Egombo ne mukyala we Grace ekyo kye babasetinga olw'okuba dokita gye bali bagenza okuzaalira wano okutwala e Kamiki munnange omusawo kye yakola okuba alina ddiiro nga lwe yali yamusabadde omwana Pastor Raymond bwe bagirangira bati nga bakwata mwana mulamu Egombo yali azadde nga bamukwasa Raymond pasita nga yeetwalira mwana ne mukyala we Patience ono nga bamusiima mulambo mufu era munnaage nga bagenda baguzika naye baafunamu okutya era baabuukamuko famire eno ya Egongo ne waba omusango bwe waba omusango ku poliisi Pastor Raymond yakwatibwa naye oluvannyuma after like 2 days n'ateebwa mu bwangu ddala. In fact yali Pastor Raymond yali musawo yakwatibwa George Senkumi olw'obulagajjavu munnange bwe bamala okumuteekayo within 2 days baali bamutadde agenda okutya ku poliisi okwerwanako poliisi ng'emugamba nti munnaye 48 hours ezetuwa omusibe aleeteddwa ku remand aleeteddwa mukomera okusooka ku poliisi okusooka ziba ziweddeko kati n'abeerawo nga yatoloba nabo nga SP oyo wa poliisi babazambuzamuli mpaka oluvannyuma maluyo gafulumidde ku mikutu egy'enjawulo omukyala Nakalema munamagye waffe oyo omulungi n'agamba mutuufu mujje munnyonnyole lwaki omusajja mwamusiba omwana omufu kuyazika n'okuziika era bakoze ne oda omulambo ogenda kuzuukulweyo tulaba ate ekiddako ensonga za pasita ku kugula omwana w'abandi mu ddwaliro nga angula ku basawo ekobaane eri aleeteddwa ku ddwaliro ya Kamiki Kawempe. So byebyo so banna weno eringa alamu nti gwena oba ogenda okuzaala wakitambula n'omuntu omulala asobola okuba nga akuumira ekin eye ku mwana wo omwana wo gabikola ebyo ebintu gy'obeera waawo oli n'abaza swi ogenda okubaza nga omwana amukoze ki bamukugireko. So yeye embeera kalenda eriwo naye nga tuyongere okuba nga tuteekebwa okwenda amalwaliro n'abantu mwongere okubeeramu ekisa kati pasita si byangu enyweze wasebanno.